sinziranga ku mbeere eriwo era nga ne wano waffe mu Buganda emyezi baagituma gatonnya museenene bitungotungo olw'embeera eyabangawo ni bano we baali jjajja wa Nabi sallallahu alaihi wasallam gwe yayitanga club owokutaano olwalemba jjajja bataano emabega omu ku bajjajja bannabbi gwe yayitanga club eyakulira meeting eyalonda amannya gano oluvannyuma lw'okuba nti abaarabu bonna baakuŋŋaananga e Makka ku Kaaba okukola hijja buli mwaka kubanga jjukira hijja nkadde hijja ibada nkadde nnyo وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم قال الله وتقام بسورة الحج قام بالنبي إبراهيم عليه السلام قام زوكو زنبا كابا نم قام بقولا بانتو بجوكو لحجة كنيوم بينو مكة يالي سينتا يبارب بنا يبابي مصيري يبابي بالاستيني Iraka, Yemeni, yonna nga bumanyi ekyombo ekyondo kya Buwarabu kyonna baakuŋŋaananga buli mwaka. Naye baakizuulanga buli ajja alina amannya gage mu myezi. Avudde Iraka ayina bw'ayita ewaabwe. Avudde Palestine ayina bw'abiyita. Jjajja wa Nabi sallallahu alaihi wasallam owookutaano emabega gwe yayitanga club n'alaba nga waliwo obwetaavu bw'okuba nga babahada bagatta erinnya magabe nga gafaanagana. Bali baze mu hijja ne batula meeting nga bugamba nti Iraka tufunayo abakiikirira Palestine abakiikirira Yemen Buyorodani Upirisuuti ne bagenda bafuna abakiikirira ne batula mu meeting ne balonda amannyago naye nga basinziranga ku bibeera mu mwezi kati Rabia bafuna kiva mu Rebel bafunanga ebibala nga bingi Kwa kuwa nti imezi jaji ise wali wafunye yuko kutuzi ni inga te maasa wali na muwinta mumasa wali wana kuingira winta ili zitowa kwa kuwa nga jumada chiva mujamit chintuwe nga wala wikuwa tabi ice vila mufriji wita wikuwa jamit wita jumada awal jumada thani zo ziba winta zabanga winters katumezo guno nyagubanga mwezi gwa kusatu jjajja wa Nabbi bwe bakulira meeting eba akulonda amannya g'emyezi gino gyonna 12 era omwezi guno mwe muzaalirwa owekitiibwa Nabbi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bwe batugamba abamu ku bawandiisi b'ebitabo tyazaalibwa mwezi guno ogwa Rabi al awal mulimu ebintu bingi mwezi guno kubanga ne Abrahamu yalumbira Kaaba okujojisanyawo e Makka mwezi guno nti okuzaala Nabbi sallallahu alaihi wasallam mukasi period eyo omusajja wa Abraham yali amaze okusala ku kibuga Makka n'ejo vuze n'abasajja be yali kumenya Kaaba amina yali muzito ngesawa yonna kubawo bebi mbuli negajja nti wali omusajja agumbi mu ddungwa wa ine ensolo eringa nyumba ekyo nti mulfil yazaliwa mwezi mu mwaka gw'enjovu kubanga abaite balanga ku njovu ekintu kiringa kayumba kitambula kubanga mu nsi y'Obuwarabu tiziwangalirayo olw'eddungu baite bazirabangako kugamba nti bannange kino kitu kirabangako ekyo bakiyita njovu akayumba kalamba katambula kakati mwalimu ne event eyo eyokuba nti omusajja yali alumbye Kaaba Abraha okujja gimenyawo neti yakyasoboka Allah yamumalawo nejerye nga bwe tusoma ffenna nti alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi lfiil temulaba engeri y'omulezi wammwe omulezi wegye yakulamu bannannyini njovu ye Abraha n'enjovu ze n'ejerye nabbi n'azaalibwa sallallahu alaihi wasallama awaliwo ebintu bingi nyawo waliwo ebintu bingi Abraha bamala okulumba Makka n'atuma abasajja be bagende yasobola kugomba kilomita zina amakumi abiri bali w'ekibuga Makka yali musajja mutendeke mbi w'okulwana ng'ala kusooka kola ekingalabe ono gw'ennumbi alina abasirikale benkanawo abalina bukodyo ki n'atumayo basajja be basooke beekebejje si kulwanga bagwa mu basajja nga tebabamanyi ne bayisa bubi naye mu kukebera ke basanga obusajja bunafu temuli na makulu buli awo
nibasanga famu yimwenga mia nibaziwamba n'omulalo nibazitwalira kabaka waabwe Abraha tusanze abasajja tisiwali n'abasirikale bali awo tujja bakuba nitulesi n'emmaali yino tujjagenda nayo famu yonna bagenda gigoba baddeyo nayo eyamani kati bakugireko omuvubuka nti ate ono ntunaddako mu ensolo mutagende bwe yayingira emakka naga nti twafudde dda n'agenda wakabaka Abdul Muttalib yali jjajja wa nnabbi sallallahu alayhi wa sallama ebiseera ebyo nga yafuga makka n'omubuulira kyalabye nti ekiri mu ddungu awo wali ejje wali ensolo kyatuba kiguvuddeyo ku faamu ti ate faamu ekyaliwo ensolo zino bazitutte bazibbi tekisoboka tajja kunnumba atabbe nayo obugagga bwange ntwala awo kubanga eddungu sisinu kyakusaaga wali avayo nagandi ebyenda byawo noddayo nebikubula kubanga libaggazi ntwala we bali nibagendawo nabagamba nze Abdul Muttalib nze afuga wano omuzze kyobo nti yagala kinyaba kubeera ne mukama wammwe Abdul Muttalib asanga Abraha lwakyo nnumbye njagaza ki yegwe gwani nze Abraha yali musajja wa mbazuulu ng'amaanyi gamuwala lwakyo nnumbye kyanze njala kumenya kaaba tikaaba gyoyagala okumenya ogimanyigwe nyinyi omumanyi namugamba tosuula nagikwatako naffe nyini kenyini tumutya naekyo sula tugiwa ekitiibwa ekitagambika ekyewuunyisa baali batya Allah nga n'ennyumba ebagiwa ekitiibwa bamutyayinza obubabonereza naye nga tebamusinza nga tebamusinza nga nemba katonda ebalina abangi talina mukafo kubanga balina 309 bakatonda nga weti yafuna mukafo era ne beyandika funyemu batakyabagasa kubanga yitaba mugattako mu byonna ebyewunyisa Abdul Muttalib yakakasa Abraha nti tolina kyogenda kukola ku nyumba eyo wandibadde osala magezi n'odda gy'ovudde namugamba nti sigina kugirekawo ngina gikuba paka ku ttaka bwe yamala namugamba nti katolumbya ennyumba kaaba ate embuzi famu yange gyagala ki nsinzirize obugagga bwange nkubireke ogende okole ki obwambe okuba ekyoyagala Abraha n'agamba omusajja talina magezi nze kumanawo bya bugagga byayo ali ku busolo nimwe obusolo bwagende yamukwasa faamu z'ensolo ze naziwa omulaalo n'azizaayo ku faamu bwe yadda mu makka n'alagira abantu basegulire makka anti omusajja agenda kunumba kaaba tetumanyi Allah bwagenda mubonereza naffe tuyinza obuyinza otutwaliramu tewali akkiriza kusula mu makka mwenna mufulume era tebaasulamu kumbe Allah agenda kuleeta waliwo omwana agenda okuzaalibwa era nabbi baamuzaala nga mu makka temuli bantu sallallahu alaihi wasallam bali badduse kwekeka Abraha Amina teyagenda olwokuba yali muzito nnyo emakka watuukayo nsozi ate twali tulina siteekayo ttano gumuyita kati ssebo ttano bazizeese emiyembe gino nga bali nnyansozigawalampa nsozi byaziyazinalimulampa nti olusozi enjazi ezo zonna n'olubuto luno kansigale naba nsina gyendaga oba omusajja nantemula butemuza ntemule yetalaba nti ndi muzito yewala affe tabaraka wataala n'ategulawo abantu n'abasebbali nebayingirawo khairu khalqillah si bwe kiyita sallallahu alaihi wasallam oyo nno siiwa gwe twogerako gyegimu ku misomo emiwoomu ennyo ennyo gyetutera okuyisaako amaaso Amina n'asigala olwokuba nti Amina weyali awangaalira yaweyongala n'omukyala amutanga Umu Ayman yali mukyala muzaazisa naye nga wamagezi maganda si mediko babayita bamulerwa tiyali medical doctor amagezi kutetenkanya naalaba nga okulekawo omwana omuwala ono ku mbeera gy'alimu bw'anaafuna obuzibu ani amuyamba naye n'asigala nebafuuka babiri n'asigala nebafuuka bameka babiri kakati gwe wala ntukire wali wetugeze ku mawoledi nabi bamuzadde nakati waliyo byetulina okukuyitamu ebyo byonna kituufu nnyo ate nga byo birimu nebyokuyiga nkuyanja mbirimu ebyokuyiga nkuyanja ebitagambika kati tulina atusigaze babiri Amina ne Umu Ayman radiallahu anha ye Umu Ayman ali radiallahu anha
kuwanga yeah. Alla emuwa na awangala nalaba ko kumwana ebi yazazi sanga afuse nabbi na tola shahada na bigobero ya bifirako inga yafuna mu alimani Alla emuwa na awangala kakati makagi wali wangu umu imu waka wala katua ketanga thwaiba akoze sowani yoze ngoye tanka nifumba umuweleza wawe niwenye wa mugana yatane na tufumbile mmeri ni basigala basatu bebali mchivuga maka ngoye chitiba wazari wa sallallahu alayhi wa sallam umu ayman umzazisa amina azala ni thwaiba umuweleza Thwaiba ni umu ayman bombili bali radhi ya Allahu kuwanga wanewa tula shahada eva sinkana basu wakuwangala ni wale wako kwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atena umu ayman ingo utade kumabali umu ayman ni muzira yungu kwa zira wetu ila vida kumunga wanga umu ayman ya yalunga Nabi Afa sallallahu alaihi wasallam ila umu ayman nadamu na chikula nga Nabi Afa kuwanga Nabi sallallahu alaihi wasallam yaveli umu hii muna kuze zisemba yonge sato zina kuze sato zisemba yo waliwe je yali genda mu Rome okulwana ngali kulembera Usama bin Zaid radhi ya Allah anhu ne ngali twalo kuva kwa Abu Bakar Umar Uthman Ali mpaka umu Ayman ya muganti ya Rasulullah mwana yange mtabani oli muyi oli mwadi muyi bajeno bonna bagenda genda kati singa babawe mbere endala Madina ngoli mufa no babawe mbere abana agire mbere endala atwe ni mwabalabe muno nga abajeno zibuna tibaliyo mbadde ntesa mwana nge bashukiwa linde kwa kusimbula umalo kusuka yalimu hii wakumanya yalimu hii sallallahu sallama aswa na kusituka kubuliki hamusa kwa chweru na uleze vila gilo ntege terikizi wa kusimbula until further notes lili mkampu atuwa itameka ama ulire ningajanti nabi sallallahu sallama afudi Na umu ayman wala wa kumyo na yatuga sa Hilo Umu kubazile watu wakiru wako Yali wonga nabi sallallahu alaihi wasallam azaliba Yali nabi agama nganti ummi baada ummi umu ayman Mange Uruva nyoba mange Ni mama ayman Mama ayman muzira nyo Unawansu ni wangu za rabiul awal Mwazi nabi si Abebe nabi liyo Mama Ayman nabi ya sura nganga alunda. Wa sura nganga nayi. Ngaba naku bazi. Ngaba naku. Wakumi woku runda mutabani nkomi ya mere yeri wali kukabada. Nyeso ko nabe ko bige ngabi dugala nyo. Nganya ba chale ba tya banga no bulenzi bali ye mukayimba kawe bona ku balumire yo. Umu Ayman. Yabana no mvubuko no mulenzi ono ngalunda. Sallallahu alaihi wasallam kuva ku myaka musanfu aka 12 basura mukayimba kabe babiri umu Ayman atete nkai ne bafuna ko kulya taina rato mana taina mama ne inga te umu Ayman ye yali muzito okusoka yali ku family ze bey tuba banse kuchuka kakati ona ushaye no budde ndawo mu ndanyo Naga nanda si yuma inti mbuza da chikebu yoka Ndetu wali utawana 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 Insha Allah kumande Kumande njakuba njakusawa muka mwange sozi Nkuzi tumalilize chapa evi hafa evi Aji atibi Anida Nihye chenja gado tegerewa no Nti wali weo Evi ntumiji weo kuhiga Eri Abraha Ngawe tuwagira nti yali yete steso kumala uka haba Ani Allah tiyamukiza na jia wako Yamala onge vula kiyo mtazi kuminabidi Tiyatuke eno kukaba Wadino jire ngira kuwa densonda yayo Tiyamusobozesa Tiyamukiriza kulaba kunyumba ye Wama yiri lifihi bi ilhadi mbi dhulmin Nudhiko mina athabin alim Yenna kule kuletu vuli azama nya mchivuga eche umaka Mwakomba kuchunza echiruma Taya gala kuzanya kuchivuga eche Ya nuna rao ya mkuba Ngevula kilometers Kumi nabi Tiamu kiza jira
Ninga musajja mukuru yali amugambye Abdul Muttalib nti ye nyumba zeweri jya ku mukama wange. Fetujiwe ekitiibwa kuba nnyini yo tasaaga. Kyebinkwata konze bayani bayani jya kujikuba. Nti kale yiyo kankujewa abantu bange okube. Tuyagira bako. Ate Allah namulaga. Kubanga wa Allah ebyamaanyi ennyo yate abimegana katono. Wa arusala alayhim tayran ababil. Tayran. Njovu ni yaka yibwa chiche cha mami chiche nini Allah njovu ya njovu gala mga njovu namba tayiran ababil wunanyibu ni mwaiti yaka yibwa atisika njiko na wala tarumihi mbi hijarati nmense jiri kwa inja kwa kasukai wekati njovu kukiroza hizo na zaidi na chakwa mrukumi plus njovu iwana tani kio lukumi kainga kainga mpeke waka sodi kati wada mbuza tanka ni bau janga matai nilaga wagala gweda mkuwagala matai sama aleku